Alright, butereevu nkwanirizaako ku mukutu ogwa Point Media UG lunaku lwakuna ennaku z'omwezi mukaaga tuli mu mwezi ogw'omunaana omwaka 2026. Ensonga za Stephen Nuwagaba zo zirabika okuba nga zikyali mpanvu ddala era nga mu maaso awo ngenda kuba mbatuusaako akatambi akookuna ku nsonga ezigenda mu maaso okunnyonnyola omwami ono okuva ku mukutu ogwa omukulu amanyikiddwako nga Andrew Mwenda era ogumanyikiddwako nga ogwa The Independent. Wabula nga tetunaba kutuuka mu paati namba 4 egenda mu maaso okunnyonnyola baani abalala beenyigira mu nsonga za Stephen Nuwagaba, baani be yagobesa ku mirimu awamu n'ebirala ebyefaananyirizaako bwe bityo, ate kaakati ensonga eno erina ebirala ebizibu byerabise okuba nga ereeta. Jjukira nti okusingira ddala mu publications ezikolebwa ku mukutu ogwa The Independent bagenda mu maaso okunnyonnyola nga bategeeza nti Stephen Nuwagaba alina abantu ab'enjawulo be yayitiramu okusobola okutuuka ewa mwenye kennyini General Yoweri Kaguta Museveni. Okusingira ddala tulaba nti nno abasenkulu abaliko ab'ekitongole ekya CMI nga kaakati kyekimanyikiddwako nga Defence Intelligence and Security bagenze maaso okuba nga boogerwako, wabula omu ku bo yagenze maaso okuva mu mbeera era bw'atyo n'abeera nga agenda kukuba Andrew Mwenda awamu n'omukutu gwe ogwa The Independent mu mbuga z'amateeka abeere nga amuggyamu akawumbi k'ensimbi z'eggwanga erya Uganda kalambirira. Omuntu gwe tuli mu kwogerako ye Major General Abe Kandiho, ono nga yaliko ssentebe oba ssenkulu oba chief owa chieftaincy of military intelligence paka mu mwaka gwa 2021 era nga yagenda okugibwako olw'ebizibu bye yali afunye envumbo eggwanga eri Amerika lizaagenda maaso okuba nga zimuteekako oluvannyuma lw'okwenyigira mu ebyo bye bayita okulinnyirira eddembe ly'obuntu awamu n'ebirala ebigwa mu kkubo eryo. Kakati nno Abe Kandiho agenze maaso okutuma bannamateeka be oluvannyuma lw'erinnya lye naye okulabikirako mu zimu ku episodes oba publications ezaakoleddwa omukutu gwa Andrew Mwenda, kati ogugenze maaso okwongera okutalagira ddala nti eggi ggwanga erya Uganda ekitongole kyalyo ekikesi kirabika okuba nga si kinywevu nga abakulu bwe bavuddengayo kwewaana. Era obubaka bwa Andrew Mwenda awamu n'omukutu gwe ogwa Independent ne bugenda maaso okututegeeza nti ne General Yoweri Kaguta Museveni naye kennyini alimbika. Era omukutu guno gwe gumu ne gugenda maaso okututegeeza nti bingi nnyo ebiyinza okuba nga si bituufu naddala ku bwino awamu n'obukesi ebituuka mu bakulu okusinziira ku ki bye bagenda maaso okuba nga bateeka mu nkola. Kakati gwali ku mukutu ogwa Point Media UG omukulu ono Andrew Mwenda sisuubira nti nno waliwo omuntu yenna yenna ayinza okusaba okumumwanjulira kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti nno veteran journalist, wabula ate oluvannyuma lw'okuba nga mu biseera bye ebyasookera ddala nga munnamawulire yagenda mu maaso okukritisizinga nga gavumenti ya General Museveni, naye ate kaakati yafuukira ddala kinywi era omu ku abo abali ku lusegere ennyo olwa mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni omuduumizi w'eggwanga erya Uganda General Muhoozi Kainerugaba. Kino nno kigenze mu maaso okusobozesa Andrew Mwenda okuba nga avaayo okuwandiika ku ebyo ebirabika okubeera nga byamunda nnyo, ate ne kibeera nga kimuwa obusobozi oba privilege ey'okuba nga bannayuganda oba abasomi b'omukutu gwe ogwa The Independent abawererako ddala basobola okuvaayo okwesiga biki byaba agenze mu maaso okuba nga awandiika. Wabula ye Major General Abe Kandiho okusinziira ku bbaluwa gye tugenda okuba nga tukuba mu ttooki mu maaso awo agenze mu maaso okumukuba mu mbuga z'amateeka nga mutegeeza nti biki byagenda mu maaso okuwandiika oluvannyuma lw'okumaliriza okunnyonnyola nti nno Stephen Nuwagaba mufere era muntu atasobola kwesigibwa, ate okuteeka erinnya lya Major General Abe Kandiho kibeera kimwonoonera era kibeera tekiri kirungi yadde eri ku ludda lwe. N'olw'ensonga eyo Major General Abe Kandiho n'asalawo nti ensonga agenda kuba azongerayo mu kkooti ez'amateeka. Jjukira nti nno mu bino byonna Andrew Mwenda byagenze mu maaso okuba nga awandiika biwaliriza ne General Yoweri Kaguta Museveni kennyini okuvaayo okukwata peeni n'olupapula n'abeera nga awandiika ebbaluwa nnambirira egenda mu maaso okwennyonnyolako butya bwe yajja okumanya Stephen Nuwagaba era lwaki yagenda mu maaso okumuyamba, n'atakomaawo n'amunnyonnyola n'omunnyonnyola nti enkola ey'okukozesa human intelligence lwaki akyagikozesa newankubadde gye yakozesanga ne mu biseera eby'edda olw'ensonga nti eyambako okukuŋŋaanya obubaka obuwererako ddala. Era General Museveni n'ategeeza n'otutegeeza nti obubaka bungi nnyo obumutuuseeko nga obw'abavubuka abaali bateeseteese okwekalakaasa mu mwaka gwa 2024 ng'ensonga za Dr. Kizza Besigye okuteekateeka okulya mu nsi y'olukwe awamu n'okuggyako gavumenti. General Museveni yatutegeeza nti informal abantu abatali mu bitongole bikessi
ebyamagye oba ebyebikuumaddembe be baasobola okumutuusaako obubaka. Kino nno kyalaga nti Gen. Yoweri Kaguta Museveni yeesigira ddala enkola eyo gye yakozesanga mu nkola ziri enkadde ate nga ne buli kati akyagenda mu maaso okuba nga agikozesa. Gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG kino era ngenda kukiddamu era nga bwe ntandise akatambi kano nti ensonga za Stephen Wagaba ziri mu kugenda mu maaso okwasanguza ebyama ebiwererako ddala mu magye, ebyama ebiwererako ddala mu State House, era nga bwe nkutegeezezzaako mu katambi kaffe akanaddako olunaku olwaleero ngenda kuba nkunnyonnyola butereevu nnyo paati ey'okuna ey'ab'omukutu ogwa The Independent ttiimu yaabwe enoonyereza nsonga ki ze bavaayo okwogerako. Wabula mu kano eno ekinyusi kyaffe kigenda kubeera ku nsonga eza Major General Abe Kandiho mwasinziridde okutegeeza bannamateeka be babeere nga bakuba Andrew Mwenda awamu n'omukutu ogwa The Independent mu mbuga z'amateeka. Wabula wonna nga tunakuba nga tutuukawo, njagala okwongera okwebaza gwe wenna naasobodde okuba ng'okyatambulira ku mukutu era nkujjukize nti waneno ku mukutu w'ogenda okujja amawulire awamu n'obubaka obwesigika. N'olw'ensonga eyo genda maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu bufu bwe bumu njagala okwongera okujjukiza musajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibranga gwe wenna alina ekizibu oba ensonga ezikutawaanya mutuukire ku nnamba eri noti 764 63 777 34. Kakati butereevu nga tugenze mu nsonga za Major General Abe Kandiho eyali abaddeko ssenkulu ow'ekitongole ekya CMI, Chieftaincy of Military Intelligence, yasindise bannamateeka be era bino wammanga byagenze mu maaso okuba nga abasindika okukola ng'agamba nti Mr. Andrew Mwenda, notice of intention to sue for defamation arising from your publication of July 28, 2026, The President's Man. Story eno twasobodde okuba nga tugikola. Andrew Mwenda awamu n'omukutu gwe gwa Independent baavaayo ne bakola story eno, wabula Abe Kandiho bannamateeka be bagenze mu maaso okuwandiika nga bagamba nti tukutegeezaako ekigendererwa eky'okukuba mu mbuga z'amateeka olw'okwogera kalebule ayonoona erinnya ly'omuntu okuva mu bubaka bwo bwe wabunya ennaku z'omwezi nga 28 omwezi ogw'omusanvu 2026 okwali omutwe gw'omukulu omutwe gw'amawulire ogugamba nti The President's Man, we represent Major General Abe Kandiho. Bannamateeka bano bagamba nti nno bakiikirira oba bakolera oba baatumiddwa Major General Abe Kandiho. Ebbaluwa egamba bw'eti: on July 21st and July 28th, 2026, respectively, you authored, printed, published and circulated in print on your website and across your social media platforms a two-part expose titled State House and Security Agencies Under Siege and The President's Man, the articles. Gwawuliriza ku Point Media UG publications zino zombiri twazikolako emu ey'ennaku z'omwezi nga 21 era mu publication eyo Andrew Mwenda lwe yasooka okuvaayo okunnyonnyola butya State House awamu n'ebitongole ebikuumaddembe we byali biyingiriddwa nga biwambiddwa mu kwogera okwangu. Omusajja Stephen Wagaba agenze mu maaso okukola obufere n'obulimba n'asobola okutuukira ddala ku mukulembeze. Kakati bano bagamba nti n'ennaku z'omwezi nga 28 ku article oba publication eyaliko omutwe omukulu ogugamba nti The President's Man, wavaayo n'owandiika n'oprintinga n'obunya era n'osaasaanya mu mpapula awamu ne ku website yo nga kw'otadde ne ku mikutu emigattabantu egy'enjawulo expose ey'emirundi 2. The articles profiled one Stephen Wagaba as a serial fraudster who fabricated his military and intelligence credentials to extort and blackmail senior public officials. By your account, he is exactly what you call him, a crook. Bannamateeka ba Major General Abe Kandiho bagamba nti mu articles zino eno Andrew Mwenda n'omukutu gwe ogwa The Independent baali bannyonnyola mu bujjuvu ki Stephen Wagaba kyali omufere nnakinku
eyasobola okugeta credentials ebisaanizo bye ebyekinnamagye awamu n'ebyobukessi okusobola okujja omusimbi awamu n'okulimbalimba abakulu abali mu gavumenti. Era bannamateeka bagamba nti okusinziira ku kunnyonnyolako kwennyini nga Andrew Mwenda awamu n'omukutu ogwa The Independent, Stephen Nuwagaba ali ekyo kyennyini kye mumuyita omufere, ali ekyo kyennyini kye muvaayo okunnyonnyola kyali. In the second article titled The President's Man, you maliciously linked Major General Kandiho to this criminal enterprise as his enabler by publishing the following false and defamatory statements. Wabula bagamba nti mu article ey'okubiri eyitibwa The President's Man, omukutu gwa Independent gwavaayo mu ngeri eya kyeyononere, mu ngeri ey'obulabe, ne gulinkinga ne gukwataganya Major General Kandiho ku buzzi bw'emisango nga omuntu eyamusobozesa, era nga bino eno byakolebwa mu bukyamu ate mu kwonoona erinnya ly'omuntu. Statements ze zino. Bagamba nti mu mukutu gwa The Independent bawandiika nga bagamba nti soon tables were to turn in favor of Nuwagaba. He found a way to reach former CDIS Chief Major General Abe Kandiho, who took him to the president. Once he met the president, the two sold him whole tales of the young man's technical and intelligence skills. Mukutu gwa The Independent, statements zino wammanga ze ziri mu kubatwaza mu mbuga z'amateeka. Bawandiika nga bagamba nti mu bwangu ddala ebintu byakyukira Stephen Nuwagaba mu bulungi, olw'ensonga nti yasobola okufuna engeri gy'atuukirira eyali ssenkulu ow'ekitongole ekya Defense Intelligence and Security, Major General Abe Kandiho. Era ono Major General Abe Kandiho n'amutwala ew'omukulembeze. Nga bamaze okusisinkana omukulembeze, ababiri bano ne balyoka bagamba omukulembeze engero nga Nuwagaba bw'alina skill technically mu nsonga ez'enjawulo awamu ne mu z'ekikungu oba ez'ekikessi intelligence. Bannamateeka bagamba nti waneeno Andrew Mwenda n'omukutu ogwa The Independent we bagenda maaso okwonoonera erinnya lya Major General Abe Kandiho. Nti Kandiho oluvannyuma ng'amaze okutuusa Nuwagaba ewa General Yoweri Kaguta Museveni, ne balyoka batandika okufumba ebintu byabwe nga Stephen Nuwagaba bw'alina obumanyirivu nga bw'alina skill mu nsonga eziri technical awamu n'ez'ekikessi. Kati awo nno Major General Abe Kandiho we yalabika okuba nga obugumiikiriza we bwakomye, era n'asalawo eky'ensonga agenda kuzitwala mu mbuga z'amateeka. Kati tunneeyongerayo ku kitundutundu ky'ebbaluwa ekyokubiri, bw'ali ku mukutu nja kusaba tugendeko mu bulango bwa bakama baffe katono nnyo, bwe tukomawo ate ensonga twongere okuzinnyonnyoka. Ngitwali tutyo naffe lwatya twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi bula musajja wa Katonda ono. Twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mukyalo, oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye, ennyumba zemeredde ku misingi, n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo. Akutwala ate n'akutwala ku luzzi lugambibwa oluliko ekikondo kyosibako ebizibu byo, okugeza emirimu gyesibye, oyagenda bweru, oyagala passport, bakubba, oyagala kukomyawo bya bubbi. Akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo, wamma ggwe buli kimu kiba taratibu. Gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo, abadde anoonya omwagalwawo omufuna, eyakubulako akomawo, akukomezaawo ebyakubbibwako, ayagala okugenda ebweru, alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo,
musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Okyali ku mukutu ogwa Point Media UG, ensonga tukyali kuza Stephen Wagaba, wabula mu katambi kano tetugenda kulaba biki omukutu ogwa The Independent ogwa Andrew Mwenda bye gwavuddeyo okwongera okunnyonnyola ku bufere n'okukyankalanya kwa Stephen Wagaba kwagenze mu maaso okukola wali eri mu bitongole ebikuumaddembe gavumenti oba State House awamu n'ebyo ebirina okubeera ebya intelligence oba kyoyinza okuyita obukesi. Mu katambi kano tugenda mu maaso okutunula ebizibu okunnyonnyola kw'omukutu ogwa Independent ku Stephen Wagaba bye kwaleese, kubanga Major General Abe Kandiho nga abaali babaddeko bassenkulu b'ekitongole ekya CMI nga Major General James Birungi awamu ne Lugumayo bwe bagenze maaso okwogerwako, ye omukulu Kandiho ensonga zino teyazigumiikiriza. Omusango yagenze maaso okubanga aguteekayo, era bannamateeka be ne babeera nga bawandiika ebbaluwa eri Andrew Mwenda awamu n'omukutu gwe ogwa Independent nga bagenda maaso okubategeeza nti bajja kubaliyirira olw'okwonoona erinnya lya Major General Abe Kandiho. Kati ku Point Media UG kw'okyali gwe yakatweyongako nnyongera okujjukiza, genda mu maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Kakati nga tweyongeddeyo mu kitundutundu ekyokubiri eky'ebbaluwa eno, the intention to sue egamba nti your publication exposed Nwagaba as a fraud, yet simultaneously told readers that our client voted for him and personally introduced him to the president. In their ordinary meaning, these words falsely implied that our client is a compromised security official who abused his high office and promiscuity to power to mislead the President of the Republic of Uganda. Bagamba nti mu bye ovaayo okuwandiika wasobola okulabisa Nwagaba ng'omufere, kyokka ate mu article y'emu mu kiseera kyekimu mu buufu bwe bumu n'ogamba abasomi ab'ebyo by'owandiika nti Major General Abe Kandiho ate ye kennyini yasobola okwogererayo Stephen Nwagaba gwe wayise omufere, era n'ogamba nti Major General Abe Kandiho ye kennyini mu buntu ye yasobola okutwala Stephen Nwagaba n'amutegeeza eri General Yoweri Kaguta Museveni. Bagamba nti mu bigambo mu ntegeera y'ebigambo bino ennyangu oba eya bulijjo, obeera oli mu kutegeeza wabula mu bukyamu nti Major General Abe Kandiho naye kennyini ye compromisingibwa. Ekigambo kino nnyinza kukiyita ntya mu lulimi Oluganda? Bannamateeka bagamba nti okusinziira ku article eyawandiikibwa aba The Independent omukutu gwa Andrew Mwenda yali egezaako okuimplyinga okukitegeeza nti Major Abe Kandiho client waabwe ya compromisingibwa oba baamuyingiramu nga security official n'akozesa obubi ofiisi y'ennene awamu n'olusegere ku buyinza bw'aliko n'abeera nga yatomeza omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Bagamba it further falsely implied that our client knowingly conspired with a dangerous fabricator and extortionist to breach state security systems. Bagamba nti article y'emu eyo neeyongera okulimba ng'eringa etegeeza nti client waabwe Major General Abe Kandiho mu kumanya yeekobaana n'omufere era omubbi w'ensimbi oba omunnyazi w'ensimbi okusobola okuyingira okunafuya ebitongole ebikessi eby'eggwanga. These fabrications were published with express malice and without any attempt whatsoever to seek our client's comment or verify the facts.
bagamba nti obulimba buno bwawandiikibwa era ne busaasaanyizibwa wabula mu ngeri ey'obulabe ddala awatali yadde n'okugezaako okutuukirira Meja General Abe Kandiho okumanya ye ki ky'ayogera oba amazima mu nsonga gali ki. Gwawuliriza ku Point Media yojje nga tumaze okutuula mu bbaluwa eno tugenda kuba tulaba n'obubaka omukulu Kakwenza Rukirabashaija bw'avuddeyo okuwandiika ku mukutu gwe ogwa X era nga yeemulugunya ku nsonga y'emu ng'agamba nti gye buvuddeko yasobola okukubira Andrew Mwenda olw'ensonga nti ne Kakwenza erinnya lye lirabikiddeko mu statements oba mu articles zino eno ezigenda mu maaso okunnyonnyola obulimba n'obuyaaye bwa Stephen Nuwagaba. Kakati olw'ekyo naye n'avaayo n'abeera n'avaayo okuba ng'abaako by'apositinga. Kakati ye Abe Kandiho eyagendeddewo mu kkooti ez'amateeka bannamateeka be bagamba nti obubaka obwasaasaanyiziddwa bugenda mu maaso okulaga mu bulabe obw'ekitalo kyokka nga mukutu gwa The Independent oba Andrew Mwenda tebaagezaako kutuukirira Meja General Abe Kandiho kumanya mazima ge galiwa oba oludda lwe olw'olugero lwe luliwa. This continuous character assassination has caused severe irreversible damage to our client's distinguished military, diplomatic and public service reputation, exposing him to public ridicule, suspicion and contempt. Jjukira nti nno era mu articles zennyini eza omukutu ogwa The Independent mu katundu akamu bagenda mu maaso okunnyonnyola nga bagamba nti olw'ebigambo bya Stephen Nuwagaba babiri balambirira abaali ku lusegere lwa General Yoweri Kaguta Museveni baagobwa olw'ebigambo ebyali bitategeerekeka. Kakati ne bannamateeka ba Meja General Abe Kandiho bagamba nti okwonoona erinnya ly'omuntu kuno okugenda mu maaso okutakoma kuleeseewo damage ey'amaanyi ate etaddizika mabega. Era okakkanyanga client waabwe Meja General Abe Kandiho ekitiibwa kye mu magye mu nsonga z'ekikungu butya ensi bw'ebadde emulaba oba butya bw'ebadde emumanyi kyonoonese okkakkana nga Bannayuganda oba ensi eggwanga litandise okumukubamu ebituli, okkakkana nga batandise okumusuubiriza era nga batandise okulowooza nti ajeema oba elementi nkyamu. In the premises, therefore, we demand compliance with the following directives within 7 days of receiving this notice hereof. Bagamba nti mu ebyo bye bannyonnyodde, mu ebyo ebyawandiikibwa ne mu ebyo ebituuseewo olw'okuwandiika kwabwe, baagala Andrew Mwenda n'omukutu gwe ogwa The Independent bagoberere ebiragiro byabwe bino mu nnaku 7 we bafunidde notice eno. Ekisooka, completely delete both articles from your website, digital archives and social media handles. Bagamba nti omukutu gwa Independent gulina okuggyayo articles zombiriri ku website yaabwe, ku mikutu gyabwe emigattabantu awamu ne mu archives zaabwe gye batereka ebyo baba bawandiise. Number 2, publish an unconditional retraction and apology to Major General Abe Kandiho with a prominence equal to the original publications on your homepage, on the front page of your next print edition, and across all social media handles where the articles appeared. Bagamba nti awatali kakwakkulizo konna babeere nga bajjawo ebigambo bye baayogera ate beetondere Major General Abe Kandiho mu lujjudde mu ngeri y'emu ey'enkanankana ne original publications we zaakolebwa ku homepage yaabwe, front page ey'olupapula olunaddako awamu ne ku mikutu gya The Independent gyonna egyabagatta abantu ne buli wamu article ezaalabikirako. Namba 3,
pay 1 billion Ugandan shillings as compensatory damages and 50 million Ugandan shillings our legal fees so far incurred. Uliriza bali mu kukuba Andrew Mwenda mu mbuga z'amateeka olwa articles ze zaavuddeyo okuwandiika ku Stephen Nuwagaba. Major General Abe Kandiho yali emabega wa kino kubanga bannamateeka be bagamba nti omuntu waabwe balina okumuliyirira olw'obulabe lwe baamutuusizzaako bamusasule biliyoni nnambirira mu nsimbi za Uganda. Ate bo bannamateeka olwa legal fees ze baakakozesa so far babasasule millions 5. Our instructions to your failure to comply are for immediate legal redress for heavy compensation, aggravated and punitive damages without further notice. Bagamba nti singa Andrew Mwenda n'omukutu gwe gwa The Independent gugaana okukola ebisatu bino, ebiragiro bye bazzaako eri ebyabaweereddwa okuva ewa mukama waabwe Major General Abe Kandiho nga gwe barepresentinga, ekyokuba nti ensonga bazongerayo mu mbuga z'amateeka okusobola okumuggya mu akasente akawera, era byonna byakosezza babeere nga babisasulira awatali na kwongera yadde kubategeeza. This letter is written without prejudice to our clients' rights, all of which remain fully reserved. Term advocates and solicitors, CC Major General Abe Kandiho. Kakati gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG. Major General Abe Kandiho ensonga zino talabika kubanga azisaagiramu mu ngeri yonna era ayagala bamuliyirire olwa damages ze baamukozeeko, bamuliyirire olw'okuba baamwogeddeko ebyakalebule ebyamwonoonedde erinnya mu magye, mu bitongole ebikessi na buli wamu wonna. Wali ku mukutu ogwa Point Media UG, mu kaseera kano tulindirira kulaba kiki ate Andrew Mwenda kugenda mu maaso nakuba nti asobola okwewonya ekibambulira kino. Wabula nga bwe tumanyi obulungi ennyo, omukulu Andrew Mwenda y'omu ku abo abali ku lusegere olw'abantu abali mu buyinza wano mu ggwanga erya Uganda. In fact, n'abatunuulizi b'ensonga bangi nnyo babadde bavaayo okwewonya. Lwaki? Nga Andrew Mwenda ali mu kuyita General Yoweri Kaguta Museveni omusajja omukadde atakyategeera bulungi, alina obulini emputtu, akozesa enkola enkadde mu gavumenti ye era alimbibwalimbibwa amangu, naye n'atakwatibwa nga bwe tulabye bangi nnyo ku ludda oluvuganya babuzibwawo. Bangi nnyo kino bagenze mu maaso okukivuunula nti Andrew Mwenda wa munda era tebayinza kumuyisa bwe batyo. Kakati ensonga za Major General Abe Kandiho yonna gye zinaggweera mu kaseera kano tulindirira kulaba wanaabeerawo eyo. Wabula omuntu omulala nga bwe nkutegeezezzaako agenze mu maaso okusonga olunwe mu Andrew Mwenda olwa publications zaavaayo okuwandiika nga annyonnyola Stephen Nuwagaba, wabula mu kunnyonnyola okwo amannya g'abantu bangi nnyo ne gabeera nga gatwaliddwamu ye Kakwenza Lukirabashaija. Kakwenza gye buvuddeko ava abagenze mu maaso okuteekayo obubaka buno ng'agamba nti it is without a doubt that many people in Uganda have got Museveni's or Muhoozi's attention by a mere lie that they talk to me, and they know the people I talk to, the women I sleep with, or my travel programs. Many have used my name to become rich and accumulate wealth. I know their names. Kakwenza agamba tewaliwo kubuusabuusa nti abantu bangi nnyo bakozesezza erinnya lye okusobola okufuna attention ya Museveni oba Muhoozi nga balimbalimba nti boogera naye. Agamba nti abantu abo bavaayo nga bagamba mbu bamanyi ye Kakwenza abantu ki baayogera nabo, bikyala ki be yeebaka nabo, oba butya bw'atambula. Era Kakwenza agamba abantu bangi nnyo bakozesezza erinnya lye okufuuka abagagga n'okukuŋŋaanya eby'obugagga, era amanyi amannya gaabwe. Kakwenza agamba I understand that for Andrew Mwenda there is another approach. Wabula ategeera nti ku nsonga ya Andrew Mwenda ate ye akozesa kakodyo kalala. He does not want to mention
to his vacant patron Muhoozi that he talks to me. Yes, we talk sometimes. He is oiled and evasive in speech. What compelled me to talk to him was the story he had written about the president's man, linking him to me. I called to ask for the evidence and asked why, as a journalist, he had abandoned the ethics of journalism by writing before investigating and before asking the parties involved about what he intended to publish. He apologized. I told him that in the future, if he needed to use my name in his stories, he should first call and ask whether I know anything about the matter he intended to include my name in. The next story confirmed that he had listened to me. Later stories also carried distancing verbs. Kakwenza agamba nti ye Andrew Mwenda ate talinga abantu balala kubanga ayagala okukwekereza eri bakama be nti ayogereganya naye. Naye ate ebiseera ebimu boogera kubanga Andrew Mwenda amanyi okukozesa olulimi lunene olw'okuwoomereza n'okunnyonnyola mu njogera ye. Wabula Kakwenza agamba nti ekyamuwaliriza okwogera ne Andrew Mwenda ye story gye yamuwandiikako mu article eya The President's Man. Kakwenza ng'agamba nti yakubira Andrew Mwenda n'amubuuza bujulizi ki bw'alina era n'amubuuza lwaki nga munnamawulire yali alekeredde enkola entuufu ey'obwamawulire okuwandiika kyokka nga tasoose kunoonyereza oba n'awandiika nga tannaba kubuuliriza abo bali mu ki kyagenda kufulumya era ki kyasuubira okufulumya. Wabula Kakwenza agamba nti Andrew Mwenda yamwetondera wabula n'amugamba nti mu biseera eby'omu maaso bw'alibanga yeetaaga okukwesa erinnya lye mu sitoole ze zonna asooke amukubireko era asooke amutegeezeeko ku nsonga yonna gy'ayinza okwagala okuteekamu erinnya lye. Era Kakwenza agamba nti awo sitoole ezaddako ne ziraga nti Andrew Mwenda yali akyusizzaamu. Wabula agamba my problem with Mwenda is that his bankrollers were ejected from Museveni's reach by that particular president's man, Nwagaba, and they advised him that the only thing to do was to tie that boy Nwagaba to Kakwenza because Museveni and his son hate Kakwenza so much that he would eliminate the boy with indescribable rapidity. They told him that if he wrote that Nwagaba was Kakwenza's informant in State House, the boy would be eliminated. Write that Nwagaba was the one who told Kakwenza that Museveni's wife was in the ICU in Mbuya, later in Mulago, then back to Mbuya, then flown to South Africa, and is now in Ntungamo, bound to a wheelchair. Write that he was the one who gave Kakwenza Sam Mugumya's video suffering in illegal detention. Write that he was the one who had been giving Kakwenza all that information. To them, that was the best way to destroy Nwagaba by linking him to Kakwenza. Kakwenza agamba nti Andrew Mwenda abo bakinywi be abaagaanibwa okutuuka ewa Mwami Museveni be baamuwabula okugamba nti omuntu eyabajjayo Nwagaba bukya we baali bajja okumulwanamu. Bo bagambe bugambi nti nno alina akakwate ku Andrew, alina akakwate ku Kakwenza Lukerabashaija. Yamuwa obubaka bonna ku mbeera y'omukyala we, ku biki byonna ebigenda mu maaso mu State House. Every day that passes, I receive a steady traffic of unsolicited confidential information from Ugandans, from the SFC, from the UPDF, and the police. This information, because of its classified nature, is always useful in exposing my tormentors who sent me into exile, scared, frozen bank accounts, and without a passport. The attempts to persuade me to return failed. Poisoning failed. Bankrolling my former lovers and their rumor-mongering mates to character assassinate me on social media failed.
The extraterritorial witch hunt failed. The stupid arrest warrants failed, so on. Mr. Mwenda, you travel with Mohozi here and there as the groom of the stool, and you belong to his PLU, the company of leeches and fugitives sheltering behind it, whose loyalty is cheaper than a lawyer. Mohozi is Museveni's son and has shown us his primal power to arrest anyone he wishes. Why do you shy away from asking him to arrest and prosecute Nwagaba? Why is my name so important to you and others that whoever uses it thinks he will get anything he wants from my tormentors? As my name as long and as much of a mouthful as it is, just like its tall, long, or lanky owner becomes such a threat to the government that you love so much but previously abhorred? You used to be a great journalist, but ever since your mask fell, you have turned into a stenographer of rumors. Come to Berlin and let us have a beer. Maybe you will learn something that Mabati thief Anita Among failed to learn from me, even though I spent many years admonishing her decisions and warning her of the impending comeuppance. Obubaka obwo bwabadde bwakakwenza era nga naye agenda mu maaso ng'enjogera ennaku zino bwegamba okuyisa eggaali mu Andrew Mwenda olw'ebyo byavaayo okuwandiika nga tasoose kwebuuza ku abo baawandiikako kumanya ludda lwabwe era n'amazima galiwa. Ye Major General Abe Kandiho ensonga yazikutte n'azitwala mu bannamateeka be abajja okuzongerayo paka mu mbuga z'amateeka singa Andrew Mwenda n'omukutu gwa The Independent bavaayo okumuliyirira biliyoni namba ey'ensimbi z'e Uganda. Sigenda kusukkawo wano naye mu maaso awo update nja kuba nnyongero zikutuusaako singa tufuna okwanikula Andrew Mwenda awamu n'omukutu gwa The Independent ku nsonga eya Major General Abe Kandiho. Kankwerekereze genda mu comment section y'obeere ng'otegeeza gwe kiki olowooza. Mubeere bulungi namweraba.